Ensonga y'abakadaama okubanga basasula miliyoni emu n'ekitundu oba abantu abakolera ku mawanga g'ebweru y'emu ku nsonga ez'ekisiru ze nali mpulidde ku intaneti nti nabadde ŋŋaanye n'oggiwa obudde. Era si bakusangaho Honorable Nsereko wadde Kaliisa ng'agezaako kugyogera nabadde nsirisa ebalye kubanga nabadde neebuuza bammemba ba paaliyamenti ne PR wa paaliyamenti ne ba PR ba Ministry ya Finance bo bakola ddi? Ffe tujje nga tuboneebone n'ebintu byabwe ng'ate bafuna omusaala. Amazima gali nti mwenna abali eyo abatulaba mulekera okugoberera ebintu by'ekisiru. Gavumenti eno tolaba nti erina abakulembeze abalagajjavu bangi. Ne tebannalagajjala kimala kutuuka nga baleeta omusolo kikulu ekyo. Ffenna tukimanyi omusolo baguseetinga ng'osasula percentage okuva ku kyoyingizza. Kiringa banagamba nti bizinensi okusinziira ku ritaani z'ebeekoze eba esasula 30% gwe musolo. Tosobola keera ku makya n'ogamba nti Kadaama asasulenga kamu kitundu ng'eriyo n'abafuna 9. Kati kyogamba bw'afuna omusaala ogw'emitwalo 9 ate akuba essimu e Uganda gye yava nga talina buyambi bamuweerezeyo emitwalo 5 ajjuzeewo afuna akamu ekitundu asasule omusolo. It is something that is very stupid. Kitatana na kuwa budde. Ne weebuuza n'ogamba PR oya parliament eriwera ekola ddi? PR oya ministry eriwera ekola ddi? Oyinza okugenda n'obala obutebe bwe yakamenya nga abwetoolooleramu bw'ati nga bukyaro. Ninga wobuuza ddi lwajja n'ayogera ku kintu kyateekeddwa okwogerako ate nga teboogera. Muleme kuwuddiisibwa wamma. Teri gavumenti eseetinga musolo n'egamba nti gundi onaawanga mu kitundu gundi onaawanga 2. Omusolo baguseetinga ku percentage okusinziira ku kiti okola ki. N'ekirala era Honorable kyayogeddeko ze kyembadde sitagendereranga gavumenti tesobola kutakisingira musolo ate mu nsi ndala gy'okolera. Okitegeera era ebiseera ebisinga bakutakisinga ku ssente z'osindika wano na biki n'ebirala ebiringa ebyo. Ne PR oz'ebitongole bino zo zikolako ddi? Ssente ze mufuna ennyingi muzikozesa ki? Okitegeera dumba temusobola kukola ffe mutwokyengayo tukolenga emirimu egimu egyammwe. Mwebale nnyo.